Ebbago ly'etteeka ery'obwetengereze liri protection of sovereignty bill mu kiseera kino liri mu kwekennenyezebwa mu bukiiko bwa paalamenti okuli ak'ebyamateeka n'ak'ebyokwerinda. Let's not be seen to strip the people of Uganda of their sovereignty. Buli lukya eri amaloboozi agavaayo okuwakanya ebbago lino. Ne bannakibiina ki FDC nga bayita mu mukulembeze waabwe Patrick Oboi Amuriat nabo tebalina bigambo biwoomu ku bbago lino. This bill creates no new value. Its value is zero. It deprecates existing provisions and manufactures a legal gap that does not exist. Amuriat agamba nti ebbago lino ligendereddemu kumalako bannayuganda ddembe lyabwe ery'okwogera ku nsonga ezibanyigiriza. Ono yeebuuza wa gavumenti we yalabye obunafu mu mateeka agaliwo etuuka okuleeta ebbago lino. The question that begs is, in the case of this bill, is there a lacuna in the law? Are there gaps? Are there lapses in the existing law? For us as the FDC, we say Uganda already has laws regulating financial flows, political activity, national security, and civil society operations. Amuriat ayambalidde gavumenti gy'agamba egenderera kuziba miwaatwa ebibiina by'obufuzi mwe biyita okufuna obuyambi okuva mu bavujjirizi ate nayo yeeremye okuvujjirira ebibiina bino. This is again another way to starve political organizations in the opposition of much needed funding because government doesn't give us much money. Ajjukiza gavumenti nti naye eyimiriddewo ku buyambi obuva ebweru w'eggwanga kale nga tesaanye kunyigiriza balala ababufuna. If that foreign support does not come through, the economy loses a critical fiscal buffer, public service collapse, and government itself becomes unsustainable. Wano wasabidde okulaba nga lino liggyibwako engalo mu mangu anti teririna kalungi konna erinnyaffe Uganda ng'era gavumenti esooke yeebuuze ku bannayuganda nga tennayisa tteeka lino. If the government has real concerns about foreign interference, it must consult widely with civil society organizations, the opposition, religious leaders. By the way, even these Balokole churches, I really want to mention, this is getting support from outside. Olw'embeera y'ebyo byagamba nti tebitambula bulungi, Amuriat agamba nti ekibiina kino kitandise enteekateeka z'okulaba nga kigatta ab'oludda oluvuganya. And so really the purpose of this proposal is for us to sit down and ask ourselves, are elections actually going to bring change to this country? Beka Senyonga Mulinde, NTV Akawungeezi.